Okay. Oyo mwami Kasanga Amisi tomumanyi anti kakati kati sawa zino era yankubira endongo eri mu mwagala ku stage n'oyimba bulungi n'enyimba bulungi bwe bituuka mu studio n'okubisana akati yankubira ennaku zino naye era nga nakamuvumbula naye bwe mutuuka ku stage mutuwa bazayiri ku show mu nyimba zammwe mu studio lwaki tuwulira ttaaki nga tezigwa mu kadongo kamu ebiseera ebisinga ne bagamba mubiri smart yakuba ennyimba za kadongo kamu n'abalala gye bali ba Dr. T David Twina Sula Matovu n'abalala naye mwezammwe abayimba obulungi baganda babali abayimba obulungi lwaki gita zammwe teziwa muntu kinogezi awo nyini wetusiitaanira kati wetujja ekinogezi kyetugenda okusuulamu kati kubanga abakubi bajjita nabo twabazudde ate nga kyetuliko kyakulwana kuzza mutindo gwaffe waggulu mukudda kwa kadongo kamu amaanyi okweyongera okuva egali ogabiki ebirina okukolebwa ebintu nga bisatu tulina okuyimba obulungi eyo nsonga nkulu nammwe abakubi bajjita abatukwatira ennyimba mulina okuzikwata amaloboozi ne gayitamu bulungi n'ejjita zino ne muzisunira ddala kubanga abantu beetaaga nnyo kati jjita Joni ogenda kumpayo ku simu nga 3 abantu bogereko na Moses Sekabira oluyimba lwa Nanfuka luno wasinziira ku kimpulyamu ani akuba jjita eyo erimu mpulyamu Nanfuka tenji mulimu akantu akayitaba omanyife tumanyi okwogeza jjita Nanfuka ako ngawulyamu ani akuba akantu ako bamuyita Akireewo Kiwanuka ne yaliko matendo so akubiramu kati baliko mu golden era ezo zonna zowulira ezisinze ze bawuliddeko wano era yakuba byansi Akireewo Kiwanuka okay Joni ogenda kujompa okusimu nga 3 tulabe Moses Sekabira ebiseera bino abawagizi obateekedde kyabasubi abawagizi bange mbateekedde nyimba kumpi 32 naye olw'ensonga nze saagala kwevuganya ngenda kusooka ndeeta toyagala kwevuganya nga nakaleeta oluyimba lumale emyezi 2 olukubeko lunnaalu ate ndikubeko lunnaalu kyabulabe ekyo si kituufu omukyala gweta Nansa Sisalo mumanyi mumanyi nnyo wakakolako ebiina nga bimeka omukyala Nansa Sisalo oba munyonyole ntya wakakolako ebibiina nga bimeka nga gwe liida waabyo ekyo ekibiina nali liida waakyo nga yali mukama wange naye nga gwe munene waakyo yamutwaliza awamu nga nange era ndi mukama we nga mukama we nga nawe oli mukama we olw'ensonga ye yayina esente ng'azissaamu nga gwena ennyimba nga nze nina ennyimba ate ekibiina kiba kyamuyimbire kiba kyawa sente oli abeera muteesiteesi naye yali ayimba era nakati akyayimba naye kyenkunyonyodde nti kale nali ndowooza sigenda kyogera nti mwena mwekozesanga nga nsinga esente nga naye nange nsingako okuyimba okay tufune ali ku line ndowooza omu 2 3 ukasikabira Moses omuyimbi gwe bayita Gerard Kiweewa mwina nkolagana ki nkwatagana ki nabaddeko naye wano wiiki ewedde Gerard Kiweewa mu bayimbi bakadongo kamu Gerard Kiweewa yasinga okuba mukwano gwange lwaki mwagala nnyo ng'omuntu ekikulu yakimanyi nti omwagala nnyo akimanyi nnyo Freddy Sebale gw'otagala yakola ki nedda ate gw'ogamba bonna ngenda bamalayo ng'ambaagala wegamba ku bayimbi bakadongo oyagalako ebisoboka mbaagala naye era waliwo gwensinga ninkugamba oyo gwensinga okola kyokwagala nze mbadde nsuubira Moses Sekabira tugenda okufuna bali ku masimu mubeereko Moses Sekabira Buyondo Eddie Hassan Endugga Kafero Junior Abudu Nyugunya Baby Dondoza rigimu ya mweyeyo obasingako nti oleseko obaliko mu maaso naye tugenda okubalansinga amanyi ku minzaani yemmwe olabye otya wemubeera mu audience y'abantu bameka gy'olengera mu kadongo kamu nga tobadde nga bw'otumenye n'abalala abali wansi wano n'abalala abali wansi waffe okuleka nga abantu tebagadde bwagazi kujja kutulaba naye kye baba bagenda okulaba awo olwo olunaku okusinzanga bubamenye katufuna ali ku line sebo banyabo hello kale muganda wange osinziddewa n'amannya g'omufune nga wandi Kigonya Charles ab'e Nansana bagamba ki
Northern mujimala ddi nekimanyi okulaba nabuddu nga nange nabuddu ng'otuweerezaawo program okitegedde kitegeera naye nkwagala nnyo omwami omwagadde mbadde simulawakaawo mu studio ne kati mulanyi sebo neyanziza nnyo okunjagala nina kyenjagala okubuuza abaami abo wakuba oyo katayinza okupata kale balina nnyo bakibiina mwayimbira simanyi naye waliwo ekintu ekituulamu tetwalabanze dda nsanga nzikira nali nkyaliwaffe enyibulasamu emasaka mbiriizi ya nkutegedde ng'abaami bano babako basuddewo yafiira ekasozi ngabundi ono mukagali mukasozi ng'abaami abo bajja bakimba ebikaaja njijuga nadduka nakuddisa owaka wajejje mumusawa n'agaana ko we banakumanyi kale bakuba n'ekibo gy'emyaka egyo naye njagala okuwulira abasajja bali bakimbanga bagenda basooka natuwajjali bamala okutuwajjali buno bajjanga nga bali kusiteji nga bamala okuzannya emizannyo oluyimba n'omuzannyo nekubanga mulege olukoba ku lukoba naye ennaku zino abaami bakadonkamu walukagga tegawa abo tugamba kati abaliwo lwaki batuyimbiranga ennyimba ezo nga takaddemu bizannyo kiva kuki muganda nga bwamwagala kuda kusomera omukyala gyasibitwabyo simanyi sinamugenda naye bano olukaggo bayigendamu baseze ajja naku ennyimba nyo basatu n'agenda otegerekesa n'ogumu yesu kuyimba buyimbi n'agenda ate nina teneebuuza ennyimba z'abasajja bali baba batudde bakafeyo saawa zino owulira n'owulira mwaka ku mwaka nga tebavaawo naye n'osanga nga tebaluga tebamukubye ogenda mu bbaanga osanga batudde bakafeyo nga bayimba naye kiki ekibulamu ekyo bali ate kubanga omwezi gwali gwedda ne katikati awo wali obuzibu ndoza kyetaagisa ddala kubuuza bo bennyini nja kubaleeta omu ku omu kale muganda neyanza nnyo kigonyo wennansana namuŋona bandabire nnyo abeeyo kakati ndugga alina oluyimba olupya lwe namuleggolo ng'ayimba lulungi nnyo yagambye ababodaboda asimanyi mukole ki naye ekigambo ekyasiza abayimbi banne bakasiteegi yagambye mbwe abalabi mulina obuzibu tutimba abayimbi 8 7 ne gujja omu n'atajja ne mutukuba naffe kati kitegeeza tukyuse bwe tutimbanga ne mujja batono naffe tukubenga mmwe ebigambo batuwali ku layini ayogereko ne Moses Sekabiri ebigambo ebyo wanji mwanyinazi wanyi muganda wange webala okuweereza eggwanga kale naye webala okubeera ku kadomo kamu ku Data TV bangalya namuŋoona Mandela amina emyaka gyange gye nnyinanga nze ate egisinga obungi nyimaze mu music kubanga bwe mba nga segasseemu natandika okweyunga mu music eyo mu 9 emyaka egisinga kitegeeza gye nnyina nze etambulira mu music n'abayimbi bano omwami akoonyeko ekyokuzannya emizannyo ekintu ekyo kinnuma nnyo n'ekirala ekinnuma nga sinaba kubuuza nakumugana wange Sekabiri oyo bwe muyimbi wa kadongo kamu okuyimbira ku CD n'amayiminga mpulira nga kinnuma nnyo betaakuba kibooko ekirala ekinnuma ebivuga bannandasita endingidi emirere baabigoba mu nnyimba zammwe esebo sembayo kano kagenda eri muganda wange Sekabira nnyo tandikidde naye nkwaniriza nnyo wagenze n'okukuluma n'ogamba bapulizenta tebakuba nnyimba zammwe music abeera bizinesi era naawe omanye entambuza gye batambuza mu bizinesi wagenze n'ocomplaininga nti ennyimba bazitwala Sunday lwokka ennyimba z'omukyala Jackizito tuziraba okuva ku Monday paka wiiki yeggwerako nga bw'ali mukamawo mutuukire embudde obw'eddembe akubuulire kuyo ki bwakozesa ennyimba z'okubanga zizannya okuva Monday paka Sunday kale muganda wange Mandela kyogedde mu bulungi kubanga music mwagala nnyo omwagala nnyo atembayo mukulu maasi atwalukasa n'ezendaba zitambula mugezeeko okwebuuza kuba abasookawo mutegeere kukoto ki bakozesa ndinamuŋoona kyogedde mu mutima gwa music si mu bubi tweyaza nnyo muganda wange Mandela namuŋoona alambuludde nno bulungi ensonga ye agirambise bulungi agambye nti okuza era njigasse ku yooli nti okuzannya oga muntu amala okulaba show ng'oyimba n'addeyo waka n'ateekamu CD aggweyo ssente ze muyimba karaoke temukyazannya batwali ku layini omu njagalayo namukisa omu yekayeka njagala bakumbuliza ekibuzo wali nsebo banyama kale mwannyinaze webale naawe okubeerako kale nnyabo
Nyimba zo ziwadde ezitawulikika nga tezitawulikika akuba olunyimba naako ewaffe Bugerere lwakwata owanere Mugerere munnange Buyinza ya mutwala lunaku buyinza nti lunaku buyinza ya mutikka oyo Mugerere munnange kwagalayikalira lubaali kale okay tweyanzizza nnyo mukyala akutumiddeko munabugere munne okay ndowooza si mutugenda kukoma kwoyo Johnny kiki kyosaba okuyambibwa nze kyensaba abawagizi bange era nga mbazayoko wali obagambidde nti nnyimba za mukamaawo lwaki zikugwa buli lunaku eza mukama Kizito tebaziraba buli kati kakati waliwo embeera gye tutenkanankana kati nga bwagambye nti music business bizinensi ya music yeetagako abantu nga bakuyambako katono nnyo ze mbadde mmanyi tulokwa muli mu group yemu mu promotingiramu nga timbo leto limbo olulungi nga mukama wa lukwata nga lugatta n'olulwe olulwe we lugenda n'olulwe lugenda ekyo nno nga si kyangu twasigalira nnyo ffe twasigalira abalina endowooza bweru twasigalira nnyo mpozi era mpozi nga nsaba busabe nze senga nfuna omuntu nga ankutteko nga manager era oyinza okulaba ezange ngaera zivuga ng'ez'abalala abo bamenyeko ng'ez'abalala naye obuzibu tugakyogera mu kuyimba kwammwe bw'okwata oluyimba lwo oyita mu manju bakwekangira ku mpewo n'omulala bw'aleeta naye mu ddirisa omulala mu kamooli omulala n'ajeera ddala mu mulyango kati abo bayita mu mulyango awo kwegamu bennyini ate mwerwanyisa nga mukolera wamu anti kuba kwerwanyisa Ssekabira olw'ensonga bweti nti waali badde ogamba omwana ono kasanga alina oluyimba lulungi nze Ssekabira nnyinayo olwange byansi kanzite ku flash emu ntwale enziwe mu biru n'abalala zitambulira mugamba abantu bajje mu kikaali okuyimbira abantu ebibiri ate oyimbire ku bantu ebitaano owaye nze ensonga eyansobera kirabika abo bannaffe abakama baffe sijjaga nange sikyogera mu mutima muno anti era mukama w'omuntu aba ayagala asigale ngaera mukama wo Ssekabira Moses nga tuwumbawumba teyetaagisa obugambo benga omusukulumako naye nga ate byokuyimba tuba nabyo nkufunye bulungi tubulamu ssente Ssekabira Moses bufunda bwa budde tugenda mu mikolo nambaga Sharita mazima wanvu tumira abantu nga babiri mbufunze nga tuwumbawumba nze ntusoze kutumirako gwe nange tumira abantu babiri ntumidde nnyo omukyala wange anfumbire emmere rozimere ng'otumiddeko ngenda kutumira n'okwe nentumira ne muganda wange Matovu Ekireka anti oŋŋambi babiri omukyala otumidde omu okyali awo totumidde bakyala otumidde mukyala mpozi abakyala abalala lwaba abakazi bange kuba nina bannyinaze babakazi bange nange ntumiddeko mwannyinaze muwala wange Hawa